Mpadde TV baaniriza nnyo era Katonda yeebazibwa olw'omukisa gwa Mpadde okubalamusa. Nze Wilberforce Kityo Luwalira, omulabirizi w'obulabirizi obw'ennamirembe mu kkanisa ya Uganda Anglican. Ekigenda mu maaso ennaku zino pulojekiti ki eriwo kati kati kuba ebintu bingi ebiba bitunuuliddwako naye kati ekyogerwako kya ttegula tubadde tusaba otulambululemuko. Tubeera n'ebintu bingi ebiba bikolebwa era njagala okukakasa nti omulimu ogukolebwa ku kkanisa eno si gwe gwokka mu bulabirizi buno bw'ennamirembe. Naye omulabirizi bw'olondebwa obeera n'ebintu ennaku zino bagamba kusoosowaza by'obeera nga bingi Katonda byakulaga birina okukolebwa. Naye n'oga nti byonna tebikolebwa mu kiseera kye kimu, birina okugenda nga bikolebwa mu mitendera egy'enjawulo. Nze bwe nalondebwa mu 2009 era n'enjawulwa n'entuuzibwa ng'ennaku z'omwezi 31 mwezi ogwokutaano omwaka ogwo gw'2009 nali mpeereza mu kifo kino okumala ebbanga nga vika waawo omusumba waawo. Nali ndabye ekkanisa eno n'embeera gye yalimu, ekitiibwa abantu kye bagiteekako, naye n'okusinga byonna ekitiibwa kya Katonda. Ne ndaba nga ebbanga lyeweereza ensi eno myaka 9 n'omusobyo, mu butuufu ne bw'abeera muntu nga yeetaaga okukolwako mu ngeri ey'enjawulo. N'olwekyo nze Katonda kye yateeka ku mutima gwange ekisookerwako kwali kuddaabiriza Lutikko. Njagala okwebaza Katonda nti waliwo abaagirabako mu 2009 bwe yali efaanana n'ebifaananyi bwe byalinga ne bwerabika kaakano waliwo enjawulo y'amaanyi. Omulimu guno gwa kuddaabiriza Namirembe Cathedral naye twalonda erinnya ne project ne tugiyita Tegula Project. Lwaki? Kubanga ekkanisa eno eserekebwa n'amategula. N'olwekyo bwe twafuna erinnya eryo tugamba nti waakiri omuntu aleeta ettegula limu n'abeera nga akoze omulimu guno. Kiri nti gayina kuba mategula oba yazimbibwa buzimbibwa bwekyo? Twasanga eriko mategula era naffe tugenda mu maaso n'okubeera nga tugiseresa mategula. Kakati omulimu guno munene era bwe twagwanjula eri olukiiko lw'obulabirizi ne lutukkiriza tugende mu maaso nagwo era ne lutuwa n'olukiiko lwe abantu b'entuula nabo okukulembera obulabirizi bwonna okukola omulimu guno, twagwawulamu ebitundu nga bisatu. Bigenze ebitundutundu ebyo bikyukakyuka naye olw'obulungi twayagala tukole ku kasolya kubanga kaali bubi nnyo, ne twagala tukole ku bisenge ate ne twagala tukole ku floor yaayo. Naye nga mu bisenge omwo mwalimu engeri y'okulaba ebyamasannyalaze mundamu n'empuliziganya bikolebwako bitya, era mwe mwali n'amadirisa. Kakati ate floor eno kakati twakola ku kasolya era twebaza Katonda bwe kalabika kaakano. Waliwo obuntuntu obutonotono obugenda bwongera okukolebwako nga bumulaba era wekyaliwo amadaala agagendayo waggulu, naye nga tugamba nti akasolya bwe twakakolako. Twakola ku madirisa, agamu gaali gaatise nnyo, amalala gaali geetaagamu emitayimbwa egigagumya kubanga empewo yajjanga neegakuba, nago agamu ne geeweta amala ne gaatika. Ekyo nakyo kikoleddwa. We twogerera tuli kukola fulow eyo. Wano we tutudde ye wankaaki wa Lutikko eno, era musobola okulaba nti we mutudde si walungi nnyo, naye lwa nsonga nti waliwo omulimu ogukolebwa. Okufaanana kuno kuviira ddala munda, abamu mwalabyeyo bwefaanana. Twasalawo fulow eno tugikozesa ettalazo, n'ebitundu ebimu tujja kuteekako mabo nga kwa lutaali n'ekitundu awali ennanga. Omulimu guno twagutandika mu kiseera eky'ekisiibo. Ffe mu Anglican Church tubeera n'ekiseera eky'ekisiibo, era oyinza okubuuza lwaki twayagala mu kisiibo? Mu kisiibo tetubeera na mbaga.
nga tulowooza singa tukola mu nnaku eza 40 tubeere nga flow eno tugimaze. Naye of course kisinziira ku nsimbi mmeka ze mwetaaga, ate ezaffe zisondwa busondwa abakristaayo n'abantu abalala b'omwoyo omulungi. Tugenze okwesanga nga tetwasobola kumalira mu kiseera ekyo eky'ekisiibo, era we twogerera embaga zaddamu okubeerawo. We twogerera waliwo embaga. Kimu ku kusomezebwa kwe tulina, embaawo zonna twaziggya mu kkanisa ne tuziteeka ebweru. Tulina okuzikuuma zireme kutwonoonekako, ate mu kiseera kya nkuba tulina okupangisa tents, okubikka oba okubeera nga tezikubwa butereevu nkuba. Tulina okugula obuveera okuzisibako, naye osiba waggulu ate wansi amazzi ne gatandika okulinnya ku bikondo byago, bikondo by'embaawo ezo. Okwo nakwo okusomezebwa kw'amaanyi. Buli wabeera embaga kakati ng'eyo erimu, tulina okupangisa tent olw'abantu abatuula ebweru, kubanga we tugattira kaakano bayitawo Huntington Chapel, kifo kitono naye nga tulina kugattira munda, kubanga olukusa olutuweebwa luweebwa kizimbe. Tetujja kubateeka wali mu open, tubagattira awo ekikkirizibwa. N'olwekyo awatono awo we tulina okubagattira. Kaakati tupangisa tents ezo ne tubeera nga tulina okuteeka screens ebweru, ababazze ku mbaga abatayingidde mu Huntington Chapel babeere nga mu ngeri emu b'endala beetaba mu ekyo ekikolebwa munda. Ekirala, buli tubeera ne service kaakati ng'enkya tulina okupangisa tent, kubanga tusabira mu kizimbe kiri ekibadde, naye abantu bangi nnyo tebajyamu, endala ne tuziteeka ebweru. Kaakati nga tukola omulimu guno ffe gutusanyusa nnyo, kubanga gutambula. Obanga tutwamalira mu nnaku 40 eyo si y'ensonga, kaka tulina kukolera mu mbeera nga bw'eri. Naye ekiriwo contractor atugamba mu mpe ensimbi, twakamusasulako miliyoni 10 mu 10, so nga twetaaga miliyoni 3 okusobola okumala flow eyo ne bukooki buno obusatu pano akali erudde eri n'akeeno. Ate olwo nga tunaba kukwata feeza endala erimu ebyamasannyalaze, empuliziganya n'olubalaza olwo lwonna nga olaba. Ekyange kaakati si kuba mulanga wabula kukubiriza abakristaayo, kubanga nnyini mufu gw'okwatawo gw'otandikirwako, n'olyoka olaba ne abalala abasobola okujja ne bakukwatirako. Omulimu guno tugukoze era tutambudde nagwo, era nze nneebaza Katonda olw'ensimbi zonna ze baakawaayo omulimu guno okutuuka ogutuuse, era sirina kubuusabuusa nti gujja kukolebwa era gutuuke ku nkomerero nga gwongedde okuweesa Katonda ekitiibwa. Tukoze ekyo okusobola okufuna ensimbi. Tulina engeri eziwerako. Okusooka, tusaba abantu basekinnoomu okuwaayo. Oluusi ne tusaba families zirina akakwate ne lutikka eno. Tusaba abagole abagattirwa ono ne bawaayo ensimbi. Mu makanisa twasalirwa ensimbi ezirina okuleetebwa olwa lutikka eno, era bakikolako. Waliwo engeri endala ze tutegekawo ezituleetawo ne twongera okusolooza ensimbi zino, nga tutegeka emisinde. Kakati omwaka ogwaggwa twategeka emisinde egyo, n'omwaka guno tutegese emirala era gijja kubeerawo nga 24 omwezi guno tutandika essaawa emu nga tuvaawo mu Namirembe Cathedral Gardens. Kakati omuntu okwetaba mu misinde gino awaayo siringi 1,000 ne bamukolera ticket. Kakati awo n'abeera ng'akoze contribution. Naye tumanyi nti 1,000 si gwe gumala ensimbi zonna ze twetaaga. Omuntu ayinza okugamba nti 1,000 nguwaddeyo, naye nnyongedde n'okuwaayo endala, kubanga ku miliyoni 3 bwe mpaayo 1,000 kikola nnyo. Naye w'otandikira obeera ng'asaza omuvule naye ng'ogusaza jirita. N'olwekyo tugenda mu maaso n'okugamba abantu ng'omaze okuwaayo 1,000, yongera okuwaayo n'ensimbi endala mu ngeri nnyingi. Bannaddiini bangi abantu bali abakkiririza mu Katonda, ayinza okuba ye ayagala pulojekiti ye nga tannafa, agambe nti nze kanzimbe kino nkirekawo. Oluusi yandyagadde awo obukadde 3 bwati, oba 10 oba 5 oba miliyoni 5. Waliwo enteekateeka eyo nti nze alina kyeneeyama okujja wano, nange ne mmanya nti nze. Era ekyo okuva ku lubereberye
tukyagala nnyo kyemuva mulaba nti twatandika project yetu netandika okugula amategula ago ng'ensimbi zetufunawo zetugulamu amategula okutuusa omukristaayo omu yo yavaayo n'agamba nti kale ge tuguzeeko kagamale nga awamu agasigadde gonna yagagula n'olwekyo kikkirizibwa era ne ku mulimu gwo oli ayinza okujja n'agamba nti o wanaalutaali eno gibaliridde sente mmeka nga bamubuulira kubanga tulina ofiisi ekola ku ebyo asobola neye okukikola ku kizimbe ekiyitibwa centenary building naye twagala okwebaza katonda nti bannaffe abaatusooka baakola bulungi omulimu ogw'ekkanisa eno mu biseera byabwe ne bagikola nga nnungi nnyo era nga naffe kitukakatako abaliwo omulembe guno okugirabirira obulungi esobole n'okuweereza bannaffe ab'emirembe egigenda okujja bwe nalondebwa nga omulabirizi w'obulabirizi buno mwaka 2009 era n'entuuzibwa ennaku z'omwezi 31 omwezi ogwokutaano omulimu katonda gwe yateeka ku mutima gwange okutandikirako gwali kuddaabiriza lutikka eno abasobola okujjukira ebifaananyi ebyakubibwanga n'engeri gye yalabikanga kaakati waliwo enjawulo y'amaanyi n'olwekyo njagala kusooka byonna okwebaza bannange mwenna olw'olugendo olutambudde kasooka nga tutandika mu 2011 okukola omulimu ku kkanisa eno twatandikira kasolya ne tukola ku madirisa ago gonna nga bwemugalaba kaakano we tuli tuli ku kitundu kiringa kyakubiri kubanga omulimu guno twagugabanyaamu ebitundutundu kati ekitundu ekyokubiri kwe tuli kwe kuddaabiriza wansi munda mu lutikko ate era ne ku bitundu bino ebisatu bye tutwalanga ku porch obusatu era kaakati omulimu ogwo abatuuka wano basobola bulungi okulaba ekyakakolebwako tubakubira si kukuba mulanga naye tubakubiriza okwongera okuwagira omulimu guno twakasasula miliyoni 110 ku fulowe eno yokka kyokka nga twetaaga miliyoni ng'ebikumi 300 omulimu guno gwonna okugwayo obulungi kale nno ekyo kye mwakawaayo n'ekyo kye musuubira okuwaayo mbakubiriza mukireete omulimu tugukole era gutereere bulungi njagala okubakubiriza olw'obwangu bw'omulimu guno n'okusoomoozebwa okutwetoolodde ekisooka tuli mu biseera bya nkuba nyingi etonnya buli kiseera ebintu ebyali mu lutikko muno olw'okubanga we tuddaabiriza wonna biteekwa okuggibwamu okusooka biteekwa okukuumibwa obulungi nga biri ebweru era abayita wano musobola okulaba kakati bingi tubikuumira mu tents zino ezimu tulina okuzipangisa okuva lwe twajja ebintu bino munda okubiteeka ebweru kakati ezo nazo ssente nga tubalibwa okuba nga tunaasasulira okubeera kwabyebweru ne tents ezo kale nno ekyo nakyo okusoomoozebwa kw'amaanyi ekyokubiri abagole kino ekifo kyabagole bangi era ne wetwogerera nga mulimu embaga naye kakati tuzigattira mu kafo ka kanyigo ye Huntington Chapel tetulina kyakkola tulina kubagattira awo ne bwe ziba kapo zitaano tulina kuzinyiga omwo kubanga olukusa olutuweebwa nga ekkanisa luli ku kizimbe kino kyennyini tetujja kubateeka wali wabweru nti tubagattira awo tetukkirizibwa kaakati kyetukola kwe kutuuza abantu era mu tents wabweru abazze ku mbaga ne balaba ebigenda mu maaso nga bakozesa screens naye ekyo era kitegeeza nti buli lwabeerawo embaga tuteekwa okupangisa tents tuteekwa okulaba ng'ebikozesebwa byonna abantu abatudde ebweru basobole okubeera nabo nga bali bulungi mu saaviisi eyo nga byonna biteekebwawo kale okukonna kusoomoozebwa kw'amaanyi naye ebyo byonna ng'okusoomoozebwa weekuli tutunuulira emikisa katonda gy'atuwadde okukola omulimu guno kyenva mbakubiriza bannange muweeyo ekitundu kino ekya fulowa nakyo tukikole era tukimalirize tuteeseteese tutya waliwo engeri nnyingi ez'okufunamu ssente tubaweereza obutabo mu makanisa gammwe muwandiise abantu basobole okujja twetabe mu misinde ginaabeerawo ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi guno kirimu emirundi ebiri nga tudduka obulamu bwaffe bwennyini buzimbibwa bulungi ate ekyokubiri tuba tuwaddeyo n'olw'omulimu guno n'olwekyo obutabo buno buweereddwa ababuulizi n'abasumba
mbakubiriza abananga bakristaayo n'abantu ab'omwoyo omulungi mwewandiise n'essinja omutwalo gumu olwa tiketi eyo ate mujje nga 24 tusobole okwetaba mu misinde gino. Ate ekyokubiri oyinza okugamba nti naye omutwalo guno waddeyo era kirungi naye eyo ntandikwa naye ensimbi ze beetaaga obukadde 300 tunaazimalayo ddi nga tuwaayo omutwalo gumu gwokka nagwo gw'amaanyi nnyo naye gw'oyinza okugamba nti kakadde kaakano 500 giigino 300 giigino 200 giigino 10 giigino 500 kubanga buli ekiweebwayo kya muwendo kye tuluubirira ekitundu kino tusasule bannaffe abakola omulimu ogwo tuzze ebintu bino munda bireme kwonooneka olw'enkuba ennyingi n'omusana ogubikosa nga biri ebweru ate era nga biteekwa okukuumibwa kubanga bintu bya muwendo tetwagala bifune magulu kutambula olw'okubanga biri bweru eno n'olwekyo mbeegayirira muweeyo tuweeyo olw'omulimu guno kubanga gukolebwa ate gusanyusa era mbakubiriza mugulambule mugusabire era muweeyo ensimbi tugukole tusobole okugumaliriza. Emisinde gya kubaawo nga 24 tujja kuba lwa mukaaga omwezi guno tutandika ku ssaawa emu tukuŋŋaanira mu Namirembe Cathedral Gardens. Waliwo abajja okudduka kilometers 5 n'abalala 10 ate n'abalala oyinza okusanga nga n'okudduka tajja kudduka nga yajja kutambula butambuzi olw'embeera ey'omubiri gwe naye nga omutima mwakolera ekyo gwe tusinga ennyo okutunuulira. Kakitegula project mwagibalira ngenza kugwera mu bbanga ki? Omaye abantu baagala nnyo okuleeta awo ewasembayaawo nja kikola ekyo. Baagala bamanye kigenda kutwala bbanga ki? Mwalibalira ntumira kikola paka ki? Bw'oba ng'okola omulimu nga gusonderwa busonderwa ssente kale oyinza okugamba nti njagala okumalira mu kiseera bwe kiti. Nga naffe bwe nkugambye nti twayagala tukole flowway mu kiseera eky'ekisiibo kya nnaku 40 ekiba kitegeeza titwalina naffe ekiruubirirwa katumalire mu nnaku 40 newankubadde twakizuula nti tetwasobola kukola ki. Kakati omulimu guno gwonna ngambye nti twagugabanyaamu ebitundutundu ng'oyinza okulowooza nti kisoboka ogukolera emyaka ng'ena kubanga eno ekkanisa gye tutunuulira yatandika okuzimbwa mu 1910 ne bagimala 1918 naye kubanga ensimbi za kusonda buki busonzi ate omuntu awaayo lwakwagala si lwakukakibwa nti oteekwa buteekwa okuzireeta n'olwekyo olina okukyogerera obulungi alabe omulimu ogukolebwa ate abalala amala kulabako kubanga waliwo enjogerega nti amaaso g'omuganda gali muki kakati omulanyizo banakisobola kintu kinene nnyo oyo omulabirizi ebyo ababaddewo nga bangi amala kulaba nti mutandise ono natandika okukola ki naye twandyagadde projekiti eno kakati wetwogerera olw'okubanga twatandika 2011 twandyagadde omwaka guno singa kisoboka tugiveeko tukwate ebirala. Mulina challenges zonna ze musanze mu mulimu guno? Omulimu guno nga emirala gyonna wabeerawo okusoomozebwa naye totunuulira nnyo okusoomozebwa okwo n'okumalirako budde oteekwa okutunuulira emikisa egiriwo mu kusoomozebwa okwo. Ekkanisa eno nkulu nnyo era abantu bangi
ebaliku ebasula ku moyo nga lufuba. Owembaga ayagala kujjawo. Afiriddwa omuntu we ayagala service ekoleki eberewa. N'emikolo ne services endala nyingi. Bwe twatandika okuddaabiriza Lutikke, services nezo ne zeeyongera. Era oluusi abaakolanga kasolya ne baga naye bannange, mwe muli ku ki? Ebiseera byaffe bigenda, tulina okusasula abakozi bano, naye tuba twakatandika nti muyimirizeewoko tulina service. Waliwo munnaffe yafudde, era tulina okubeera ne service wano. Kakati okwo kwali kusoomezebwa kunene. Kyokubiri, embeera y'obudde. Lutikke eno bagiggyako akasolya, enkuba n'etonya. Era ebintu bingi munda muno, nga screens ezimu nezoonooneka. Embaawo ezimu nezikola ki? Nezoonooneka. Naye nga tumanyi nti tujja kukiyitamu. Enkuba tojja kugiziyiza kukola ki? Kutonya, kubanga ate abalala bagyagala, ate era nga n'ebibikka waggulu ebyo nga si bingi nnyo. Kubanga ne bwandibadde nabyo, empewo eri waggulu eyo yajjanga byonna n'ebifuula. Kaakati wagambye abakozi nti mubikke, wagenda okwesanga ng'era amazzi gakoze eki? Gayiseemu. Naye mu mbeera eyo era nga tulina okutetenkanya okulaba nti tutaasa bye tutaasa ng'ennanga eyo. Kaakati bw'oyingiramu twagibikka yonna, kubanga ate yo bwetaataagana mu kiseera kitono nnyo, mulina kuleeta muntu okuva Bungereza okugiddaabiriza. Ekigambo ekirala ekyatuleetamu era okusoomoozebwa kwe kubeera nga kontrakita mutuuse okumuwa ensimbi okusinziira ku ndagaano, naye nga mukyazisonda buki busonzi. Nabagamba njagala ssente zange olw'okusobola okukola omulimu guno. Naye byonna tugenze nga tubiyitamu era tumanyi nti na bino kaakano okusoomoozebwa kw'okweyongera. Enkuba etonnya nnyo, embaawo ezimu zoonooneka, naye nga tumanyi nti ekiseera kijja kutuuka awo nawo tugambe nti twayitawo. Waliwo wayinyonyoddemu emabega wali ng'ogamba nti abantu baffe basi ababeera mu makanisa ag'enjawulo, buli kanisa mwagisalibwa mutema gwayo. Kino kikoma ludda wa buli kanisa, nange ow'eruweeru, nange ow'eggulu, nange owaawa, kiyitawa. Ekkanisa eno ye Lutikko enkulu ey'obulabirizi buno, naye ate mu ngeri ey'enjawulo ye Lutikko ey'obwasabalabirizi bw'ekkanisa ya Uganda. Kubanga ekkanisa ya Uganda etandika wano. Kino kyekyali ekifo ekitugatta ffenna, ng'obulabirizi obulala bwonna tebunnaba kubeerawo. Kaakati twogera mu bulabirizi 30 mbona, era buli bulabirizi busuubirwa okubeera n'ekifo ekiyitibwa Lutikko oba Cathedral, omubeera entebe eyitibwa Cathedral okutuula omulabirizi kwasinziira okulunda ekisibo. Kakati we yazimbirwa nga tukyali, oyinza okugamba nti nga tuli wamu wano, obulabirizi bwokka obwaliwo. Kakati obulabirizi buli obulala bwonna si kyangu nnyo nze okugenda okubusalira omutemwa. Wabula oli akiwulira buwulizi nti emikolo gyaffe egy'obwasaabalabirizi bw'ekkanisa ya Uganda ng'okutuuza ssaabalabirizi atuuzibwa wano. Kakati omulabirizi kankuwa ekyokulabirako ng'ow'emukono yaviirayo ddala, ye n'atandika okuleeta ensimbi butereevu ez'okuddaabiriza Lutikko. So nga naye alina ebyamaanyi naye by'alina okukola eri ng'okuzimba diocesan offices. N'abalabirizi abalala bayinza okubabo nga bagenze nga bawaayo nga omuntu bw'asobola, naye nga nabo balina obuzito kubanga nabo balina okulabirira obulabirizi bwabwe. Naye kye navudde ngamba nti nnyini mufu oba nnyini nsonga be baffe abakulisaayo ab'obulabirizi bw'ennamirembe. N'olwekyo ffe tutandikirwako, era amakanisa agali mu bulabirizi buno ge gaasalirwa ensimbi n'amasomero era ne institutions endala ze tulina mu bulabirizi buno. Abeebwe bajjamu kubanga Lutikko yaabwa ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda, era ayinza okuwaayo nga bw'aba asobodde. Naye nga tomusalira nti weemuhabula leeta ssente bweziti olwa Lutikko. Kati obulabirizi buno obw'ennamirembe totunnyonnyodde kuba oyogedde bugenda obulabirizi mu Uganda bugenda mu 40 oba 30 kwambuka waggulu. N'ensonga eyo nze nyinza okuba nsabira katwe oba nsabira wasimanyi ngwa mu bwawa, nze nyingira buyimizi mu kyaki.
bw'obeera mu bulabirizi buno oteekwa okumanya kubanga fe structure yaffe eri bweti ekkanisa obusumba obusaba diikoni n'obulabirizi kizibu nnyo omuntu okubeera ng'asabira katwe nga tamanyi busumba mumutwala mpozi nga yazzeeyo ggulu naye era omwangirikaani yenna bw'atandika okusabira mu kkanisa ateekwa okumanya ekkanisa eno bagiyita batya egwa mbusumba ki busaba diikoni ki n'olwekyo omuntu yenna ali mu kkanisa ne waba yazze eggulu ateekwa buteekwa okumanya structure yaffe nga bw'eri n'amanya ekkanisa waali obusumba n'obusaba diikoni n'obulabirizi n'obwasabalabirizi bw'ekkanisa ya Uganda. Abantu baagala nnyo akantu ka recognition nti nze omu ku baazimba lutikka eyo ey'ennamirembe era ekimu ku biraga bampa certificate bampa akantu kano kwegamanga bwe nziraawo n'abaana bange tuba tukuze emyaka eyo 40 oba nnafa nnavaawo ng'oli asobola okulaba nti taata yalina ettaffaali oba yalina ettegula maama yalina ettegula ku bulabirizi bw'ennamirembe enteekateeka eyo weeri oba kiggwera obugwi enkola ey'obwerufu nga bwe twongera ennaku zino etandikira kuba nti ompadde ssente era nga waliwo ekiraga nti ozimpadde n'olwekyo buli atuwa ensimbi aweebwa risiiti kakati risiiti eyo bw'oyinza okugitereka n'ogiraga abaana n'abaana b'abaana b'abaana oba nga wanaabeerawo entegeko endala nti naye abawadde bwe bati tukole oba satifikeeti oba kino kiyinza okukola ki okukolebwa oluvannyuma naye ziyinza okubeera ennyingi ennyo kubanga buli muntu awadde nzijjukirayo n'omwana eyampa siringi 300 naye nga naye yawa kubanga bwe zibula ku kintu era tokigira ki tokifuna naye nga ekisinga obukulu ffe kwe kukkiriza nti omuntu ono atuwadde ssente era tuzisiimye era zikoleddwako nga enkola etandikirwako bweri tumuwadde alisiiti okulaga ensimbi ze tuzifunye era ensimbi alagiddwa bulungi ziterekebwa bwezi kyetuba tubeera n'omuwanika netubalaga n'okubalaga tetuzitereka mu bitabo oba mu nankani mu maka gaffe zirina enkola omuwanika oyo alyawo mwami Stephen Lwanga gy'agoberera obulungi era omuntu n'abeera ng'alina obukakafu ti ensimbi z'awaddeyo zikozesebwa bulungi naye bwe tunaateesa nebaayo ate ekyenjawulo tetuwaayo eri abantu abawaddeyo nga kyeyongera ku ekyo ekiriwo ekitandikirwako ekyo nakyo mukama anaakitulaga naye nga ekikulu tetuba tusiima ekyawaddeyo naye n'okusinga byonna katonda amanya bwekyokoze.